Ssaabasajja Kabaka azze alambika bulungi Obuganda ku nkola y'ettoffaali emirundi mingi nga bw'azze asiima. Kyakkiriziganyizibwako nti ettoffaali liddemu omwaka ogujja wadde ng'abantu ba Kabaka mu kiseera kino basobola okusigala nga bawaayo ettoffaali mu kiseera nga balireeta wano ku Bulange. Kino kisoboka okukolebwa awatali nga kyawukana okuba nti Katikkiro agenda mu bitundu ebyenjawulo, wabula abantu basobola nga bwe babadde bakola ebiseera ebimu ne bajja wano ku Bulange ne baleeta ettoffaali, era Katikkiro bw'aba n'obudde ajja kusobolanga okubatikkula oba omuntu omulala yenna bw'anaaba asazeewo atikkule abantu abo. Kyakkiriziganyizibwa ettoffaali liddemu omwaka ogujja, era ekyokuba nti lyakuddamu omwaka ogujja ate kitegeeza nti liggaddwawo paka newankubadde waliwo ebbanga okuva kati okutuuka we linaddiramu. Ettoffaali y'emu ku nkola eyambye Buganda okudda ku ntikko. Ettoffaali litusobozesezza okuddaabiriza amasiro g'e Kasubi n'ag'e Wamala. Ekasubi Bugwe yazimbibwa okwetooloola yiika 64. Abazaana baafuna ennyumba ennungi ddala mwe basula nga zirina n'ebiyigo eby'amazzi, amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba gaaka, ate era waliyo n'ettanka ez'amazzi ezaateekebwayo okusobola okulaba ng'embeera etambulira ddala bulungi. Omulimo ogw'okuzimba Muzibu azaala Mpanga nagwo gutambula era tusuubira nti gujja kuggwa amangu ddala. Naye okuzzaawo amasiro si mulimu mwangu ng'abantu abamu era abasinga bwe balowooza. Omulimo guno gulimu okwegendereza kungi ddala ku nnono yaffe ey'Abaganda. Muzibu azaala Mpanga si nsiisira nga zino endala zonna gy'okeera ku makya n'osimba empagi bugenda okuziba ng'ensiisira eri weeri. Ettoffaali lyatusobozesa okumaliriza ekizimbe Masengere wansi awo n'okuteekawo terofayina eyaffe ey'Obwakabaka wamu n'ebintu ebirala bingi. Ssenkulu wa terofayina waali wano. Ettoffaali likunze abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne beegatta. Obubaka bwa Katikkiro bwatwalira abantu ba Beene eyo gye bawangaalira buyambye nnyo abantu bano, naddala bangi basobodde okubaako bingi bye bakola, bangi bazzeemu okulima, era bw'ogenda eyo mu byalo ewasinga olabira ddala ng'ensuku zitandise okuzzibwawo, abantu bettanidde okulima emmwanyi, era ettoffaali libaggyemu okwekubagiza buli kaseera mubadde mubiri anti ne beekubagiza, naye kakati abantu bazzeemu amaanyi okulabira ddala nti bakola okusobola okussa Buganda ku ntikko. Ate kati abantu balina obumalirivu, buli kye bakola bakikola na bumalirivu era n'amaanyi. Ettoffaali likuŋŋaanyizibwa mu nkola ya bwerufu, era ssente zonna eziba zikuŋŋaanyiziddwa zitegeezebwa abantu lujjudde. Abantu
balagibwa oba bategeezebwa ssente mmeka eziyingiziddwa era ssente mmeka ezifulumiziddwa era kuki. Era ne cheeke mulimu abantu ba Ssaabasajja Kabaka abamu abatuwa cheeke mutofa naye obaolyawo nga basuubira ti cheeke weeneegenderayo mu bbanka ssente zinaaba zigeezeeyo. Ezimu cheeke ezo ne zibuuka era ssente ezo cheeke ezo Buganda butegeezebwa ti cheeke weewaawo tuyinza obutajjaayo nti Kiyimba atuwa cheeke n'ebuuka naye tubategeeza nti cheeke ezenkanankana omuwendo bwe guti zo tezasobola kuyitamu bwe tuti ne ssente kubanga banka buli lw'oba okuddukanya akawunti yo eyina ssente zegenda ekujjako olw'okuddukanya akawunti era ezo zonna Obuganda tubutegeeza